pastors. Gamma to Ruarero, Sawen, Katonda, Yamba, Pasta, and Yamburu, and Yamburu, Chidamu, and Yamburu, Chogan, and Yamburu, Garamina. What was the total Nurayo? A pastor. What was the reverence of Edo? A pastor. No, about the reverence of Sumuru? A pastor. Chinochamba, Okuba, Chitanga, Chitanga, no Namba. Abantu bayina obugagga olina okubambulula gamba nti oluwa leero ngenda kuwambulula naye buli ekikutuukako kigumire haleluya mulimu ebyokola gamba nti ngoba byokola haleluya kiddemu yayo waliwo ebyokola dayo gamba nti oluwa leero nina omuzimu gwe nkugobamu ogwa ddala yandabala yandabala haleluya kisale ganje I call that the service olokunyola giwange.